Yes, tumani lizamwena tukomye olna kulwalero kumpeoza The Brief Media where the story unfolds. Eranga olna kulwalero tuchaziza omwami bamuita Chibenge Frank, yomuku ba social media handlers ba Mr. Mugabe John, era yomuku bamuyambako okupushinga agenda yokubera MP biri abiri mukaga. Tumuchaziza omwami Frank, eranga twagala atuweke ensonga za tunyonyola ezikwata ku Mugabe nadala ensonga enkulu era ekibuuzo kiri mu makati mu masekati gaffe kigenda kuba kigamba lwaki Mugabe gw'osuubira yasobola okuhandoling ensonga z'entebe municipality kazina alugako mwami Frank. Okusookera ddala tweyanziza omukisa guno oba neyanziza omukisa guno amanya n'eddoboozi nze Frank Chibenge Igaga Junior omulangira. Ndi msanyufu nate kubanga mukyaziza ku The Brief Media era okwongerawo okuttaanya ku nsonga ez'omukulu Mugabe John Socrates ate nga MP gw'ensuubira era gwe mmanyi nti MP addako okutwala ntebe mu maaso. Nate okweyanjula era mu maaso awo nkiikiridde mukama wange MP ye neighbor Mugabe John Socrates era njaku mbakakasa nti ensonga njaku kuzittaanya bulungi ezinambuuza ezinambuuzibwa. Ekibuuzo ekyo ekisoose kyeyanziza ekigamba nti lwaki nsuubira nti Mugabe ye MP asobola okutwala ntebe maaso. Ensonga nno mwattu si nyingi naye nga za makulu bw'obanga ozeetegereza bulungi. Ekisooka mpanga ddene Mugabe okumala ebbanga ddene ndowooza ntandika okumulaba mu 2016 ne tubaako bingi bye twatambuza weewaawo ne nfunamu emirimu emirala naye ate kukulowooza kwonna n'agenda n'andowoozaako era nange ne njagala mwegatteko tulabe nga atuukiriza ekiruubirirwa kye eky'okubeera Member of Parliament. Ensonga omuntu okubeera Member of Parliament nsonga ebisooka ntono ebisanyiza ebitonotono olina okuba nga osomye. John Mugabe musajja musomi era musajja muyigirize ate musajja alaga obuyigirize bwe wonna waba akiikiridde entebe oba ebitundu byonna watambulira. Mugabe John muntu ayagaliza abantu, muntu wa bantu, muntu ali social, muntu ali independent, muntu wa mwangu nnyo wa kutuukirira mu nsonga ezisinga nti n'olwekyo alina omutima omulungi. Ekirala John Mugabe alina omutima ogudduukirira abantu, alina omutima omuyambi n'okwongera ku ekyo eky'omutima omuyambi nti alina bingi by'agenze ng'akola okutwaliza awamu mu ntebe ne community yaffe okusinga. Mu kusooka awo emabegako awo twalinayo ekibiina ky'abakyala ekya positive date era kikyatambula paka kakati kitegeeza nti awo atadde omukono mu bakyala. Alina ekibiina ekya ALED ekiyigiriza abantu ebintu eby'enjawulo. Alina idea ey'okuteekawo innovation center mu ntebe gye tutalina. Innovation kinti kijja kuyamba abantu okuyamba abantu bano bamufuna mpola naddala okubanga basobola okutambuza ebintu byabwe byamaguzi byabwe n'okubaabulamu n'okubasomesa emisomo egy'enjawulo. Tulina kakuyege saawa zino nti twagala kutandika kusomesa abantu bano mu skillings ez'enjawulo olw'ensonga nti nga wagenda akyogera nti ebiseera bino ebitabo biringa ebiyambako skill naye nga skills ezisinga
okutunda sawa zino munsi yonna. So n'olwekyo tuyina enteekateeka ey'okutandika okusikiringa abantu abavubuka n'abantu abakulu abakuze mu myaka, naye nga tuyina obwongo bwe tusobola obwongeramu ne basobola okufuna ekikumi ne beebeezaawo. Sawa zino mu maaso awo tuyina enteekateeka tutunuulidde okunoonya abantu nga bina, era ssebo omukubiriza tulina ekitabo ekigenda kitambula, era oli wa ddembe okuntuukirira oba nannoonyaako nja kumuwandiika olw'ensonga nti tuli mu kutunuulira tufuneyo abantu nga bina be tusobola okusikiringa mu bintu eby'enjawulo ng'okufumba, bakery, decoration, fashion and design, amasannyalaze, amazzi, kwegamba skills ez'enjawulo, oba omuntu kyasobola okugamba nti emirimu gy'omu mitwe naddala okutwaliza awamu. Naye ekyo kyonna kijja nti olw'ensonga nti kandidaati wange yali emabega wa buli kimu. Okweyongerayo okuttaanya ensonga eyo nti weewaawo teri muntu kandidaati yenna gwe nnaakalaba asobola okujja mu kiti kya John Mugabi Socrates MP eneiba olw'ensonga nti nsuubira nti MP gwe tulina asinga okumanya entebe w'etambula, politics w'entebe w'atambula, abantu b'entebe nga we bali, abantu okusinziira mu bika byabwe bye balimu. Olw'ensonga nti Mugabi amanyi omuntu w'okulusa obulamu bwe butambula, amanyi omuntu w'okulukalu, amanyi omuntu w'okuttaka, amanyi omuntu w'okukolaasi, amanyi omuntu wa buli, amanyi obulumi oba n'embeera abantu bantebe gye bawangaaliramu. Era nze nsuubira nga tumuwadde omukisa ajja kututuusa mu nsi y'ensuubize nga ntebe, era tujja kwesiima mu maaso awo. Era nsuubira abantu baligamba nti omusajja oli yayogera, era ate ku lweyamu bwe nga bwe mmanyi watuukiriza ekigambo kye. Waaba atusuubiza nti ajja tukolera entebe, abajja kukikola, era abajja tuweereza n'omutima gumu. Ekintu ekirala awo, John Mugabi abadde musajja mukulembeze okuva edda n'edda, okulembeze si yaakabuyingiramu nti azuukuse buzuukusi. N'agamba nti owaaye njagala bwa honarebo, abaddeko guild we Kyambogo, abagoberera ebyobufuzi bya universities musobola okunjulira, abaddeko mu bifo eby'enjawulo, ate kaakati ali ku kakiiko ka MDF, abasinga banantebe mukamanyi, musajja mukulembeze akulira ekitongole ekirambe ekya LED, kino ekiyambako abantu mu buyambi obw'enjawulo, akwatiza wamu ate ne kampani ez'enjawulo. Teri muntu asinga kukola ng'ekyo n'atasooka kulya yekka, naye n'ayagala abantu ffenna tube nga tuliira wamu, apatanize ne kampani zingi ez'enjawulo mu ntebe muno eziri mu Chamber of Commerce. So kwegamba muntu mutabaganya ate muntu aleeta abantu awamu. Honarebu wange nja mmuwagira nti musajja muyivu, ate musajja mutambuze, ate musajja arobingira abantu. Omuntu asobola okutambula ensi ez'enjawulo n'aba ng'asakira abantu aba community oba abantu bayambako, nsuubira nti ye muntu omutuufu asobola okutambula n'aturobingira mu bitongole eby'enjawulo. Kuba nsuubira nti Member of Parliament abeera alina connections nyingi nnyo ezisobola okutuusa ekibuga oba ekifo ekyo kyakiikirira mu Parliament. Weewaawo tusindiseeyo nnyo abeebafu ku honarebo wange, nsuubira nti muzuukufu ekimala, struggle agimanyi, amanyi obulumi bw'omuntu, amanyi buli kimu ng'ensi weyanditambudde. Era simusuubira nti ajja kutuuka eyo yeebake oba weewaawo agaane okukolera abantu. N'olw'ensonga ezo etonotono
nsaba bannantebe muzikirize mbanjulira omubaka waffe